mutelevu mkwano gwangu likusenga byetu ndagatira bilo subscribe ngole made kuswabida kakati mkwano nzizene engeri joino nyonyogera mu omusiro bwobango oli musajja ngoludde mu kisawe ky'omukwano naye nga tumanyi engeri yakuweweta mu kajanjalo oba abanju gamanyi ng'omusino manya bulijjo tolina byokola era okunoonyereza kulaga nti abakazi 75 ku 10 batuuka ku ntikko oluvannyuma lw'okubanyonyogera obulungi akantu ako mu kitegeera akatundu kano kasangibwa wakati w'obukyala era abalongo kwe basibuka omukazi bw'akyamuka kawagane kagejja gattako n'okumutujja olw'omusaayi omungi oguba gukagenzeemu mu kiseera kino singa kabeeramu ebbugu mulingi era singa munne akanyonyogera mu ngeri entuufu tayinza butamalaamu kagoba mukitegeera kola ebintu bino gweoba omwami olina okukola ebintu bino munno afunemu kimanye bulungi abasajja bangi we bamala abatayagala kumanya kuba ye abeera amaze neerabira nti abakyala naye okuba okuganyulwa mukazi nnyaka alina okuba nga naye amaze kakati munno okufunamu ennyo okozesa emimwa gy'olulimi oluyiseeko mpola mpola mu kajanjaalo naddala ku kasongezo kaako okutuuka ku kasongezo kano oteekeddwa okukafunyulula kubanga akasongezo kabeera munda nga kikwetaagisa okusooka okusindika oluliba olukabikka ne ludda emabega olwo n'otuuka mu kasongezo kyenva ngamba abakyala nti ekiriko mikwano kusika musino nagwo gudde ku ngulu oyinza okutandika n'okukozesa engalo okuwandika ennyukuta mu bakyala ng'ova ku ludda olumu ng'odda ku lulala okugeza oyinza okuwandika ennyukuta eya A ku ludda olusooka n'oluddako wabula ng'akajanjalo tokakoonako kino bwonna akikola obulungi munajja kufuna obuswandi era akwesabire akafo ako kakoleko mu ngeri entuufu bw'oba muntu wa bbakuli ng'otera okugwa ebbakuli fuuwa empewo ntonotono mu kafo kano ejja kumunyonyogera bw'omala kozesa olulimi nga bw'okayisaako nga bw'oyambuka bw'okkirira naye sooka kakasa nti muyonjo era anaabye bulungi kuba abakyala abamu tebettanira budomola bamanyi obudomola bw'abasiraamu mukitegeera saate nga kyandibadde kirungi omukyala alina w'agende emmanju agende n'akadomola omukyala alina okuba omuyonjo buli ddakiika mukitegeera wadde omulamwa gubeera ku kasongezo k'akatundu kano naye teweerabira konna okaweeweeta okuviira ddala ku nsibuko yaako jjukira nti akatundu kano bwe kakyamuka obulungi kaweza inchi 4 teweerabira okukozesa obusajja okunoonya akafo kano wadde ebirala byonna bikola naye obusajja naddala nga bukyamuse bulungi bukola kinene mu kunoonya akafo kano bukulukuunye mu kafo kano naddala nga mugalamidde nga mwetunuulidde oba ng'ofukamidde wakati mu magulu ga munno naddala nga muli mukembalala bw'oba teweekakasa ngeri yakukikolamu musabe akukwate yeekoleko okutuusa lw'amalamu akagoba mubitegeera mwebale kumpuliza don't forget subscribe lemate kusobiddako mbeere bulungi mweraba.